Buterevu li kuchenda mnana katonyeze musambu era ng'oli mu programu yonna eŋŋanzi muwanguzi tawanika. Tukyagenda maaso mikwano n'omuwanguzi waffe era nga tukkiriza nti oyo Katonda akyusizza abalala enjegere zigenda kukutuka 2019 gunaatubeerera mukwano omwaka ogw'enjawulo mu bulamu bwaffe. Prosper Junior School Day and Boarding bebatuusaako programu yaffe eŋŋanzi ddala muwanguzi tawanika era nga basangibwa Nabweru awo ku kisaawe playground era nga balina okusomesa kw'abaana okuviira ddala ku ddekeya myezi 6 mpaka kumalako primary yonna. Talanta z'abaana bazijjayo, endya nnungi, endabirira y'abaana, environment abaana mwe basomera nnungi ddala mukwano, doms ddala baddomu father baddomu mother bonna balungi ddala basobola okuteeka omwana ku musingi ate era nga essomero liri ku musingi eri ogutya Katonda era nga ate n'okusoma kwa njawulo nnyo mu kifo ekyo. Era gwe abadde agamba atya nti omwana wange njagala agenda asomera eyo ate entambula vaani weziri sobola kutambuza omwana wo okumujja ewaka ne zimutuusa ku ssomero ne zimuzaayo. So kubisa muwendo ogw'ebisale by'essomero gwe sitagenda kwatula wano naye nga bwona agenda wenjogerera headmaster director bajja kubanga boogerezeganya naawe muwendo mujja guteeseganya era mmanyi nti ojja kusobolera ddala okusomesezaako omwana wo mu ssomero erifaanana bwe riti era naye bw'oneetuukirayo naawe ojja kusiima kyekyo kye njagala okukugamba mukwano. Genda obasange Nabweru Nansana okuliraana ku kisaawe ekya playground. Katugane maaso n'omuwanguzi waffe oluvannyuma lw'okukyuka Mukama ng'amukyusizza ate Katonda takoma kukyusa bukyusa muntu afuluma n'ebweru ate n'abaako ebirala byakola. Mukyala Kasaija kati ekiseera kyajja nga kinnumiriza okubeera n'omusajja nga simututte waka. Ekiseera kyatuuka nga kinnumiriza nga nze nengamba nalokoka naye kitegeeza saasonyiwa nga nkyegamba nzekka. Kati omukyalo oli eyanyamba nga nansabira yajja nangamba naye omanyi muwala wange konze gamba bbaawo ategikewo obuntu butono mugende mukyalo ewamu konze kinaasoboka. Nagamba kyemba mukola twali mu Gwakuna mu Gwokutaano nemugamba naye twandigenzeeko ewaka ne bakutegeera ne bamanya nti mbeera naawe obeera nange. Nagamba kale emyaka gyali emeka nga tebamumanyangako? Ena gy'obadde n'omwami tugenda mu 5 nga muzadde nga tugenda mu 5 wammwe tamanyiiyo nga tamanyiiyo. Nagamba kale twali mu 5 seena 5 nagamba kale tugende ffe nga tumanyi tugenda kyala tubalabeko tuveeyo. Nenkubira basenga bange nembagamba senga kono olunaku bwe nabakubira ndowooza bwe nayogeranga nabo kumala 5-6 emyaka nga 6 nembakubira nembagamba senga koye wanje twagala kujja eyo kukyala mbaleetera omusajja malaba omusajja gwembeera naye kobo kale mujja kujja naye katukubire ankowo tulabe wa. Nze nga mayi tugenda kyalira wa eno mu kibuga si mu kyalo. Baba mukubira ndowooza n'abagamba tugenda mu kyalo ne baŋŋamba nti bagambye tugenda wa mugenda mu kyalo. Neneebuuza mu kyalo tugenda kukolayo ki? Kati ekyalo bwe kyatuuka olunaku bwe lwatuuka ne bagamba naye wali wabulayo nga wiiki ng'emu kuba twali tugenda kyala nga mu Gwokutaano ng'ennaku z'omwezi 2 ffe tutegese akasawo ka sukaali ak'omuceere bokisi za sabuuni manya sukaali manya munnyo ebyo. Ne bankubira ne bagamba nedda teri muntu agenda kuvuga amafuta ge nti tugenda mu kyalo kulaba musajja. Kati mujjire ddala ebintu mukole mutya mubikolere ddala bikole ki biggwe. Naye omuntu gwe bagamba ffe twategese byaffe tugenda kukola ki kukyala naye baagala tugenda teffe mbanyankola otumanyi baagala ente bayinza okusaba n'ente 10 bakusabireko obubuzi bakusabireko buki obuntu bwe butyo mu banyankole. Ennimi zaffe ezo
ezo abadde amanyi nti obadde muki taata ate nga yo abadde yali muki taata omwami yali mukiga naye nga nze ndi munyankole wano bagambye not all bakiga rough Manchester UK omwami yali muwombeefu ku level yo naye nga gwe omunankole nga ndi mukambwe sitaani tamanyi ne bwaba muganda kati embala yebeera yeeyo kati tujja bankubire simbaga bwe mba temuyina mubireke konze ku busungu buli nga buzuku mbagamba ndaba mwansuulako okumala ebbanga kati sigenda kukola ki sigenda kujja mutuleke kati oli nambuuza anko oyo omukubidde konze kamukubire mukubira mandi nga tulina ogenda nga nyina ogenda nga ku Friday kuba abagenyi baali bagenda kujja Sunday nga mukube mugamba anko koye bwe mugamba anko nze Rachael nagamba nkutegedde naye bangambye mujja kujja ku Sunday mukole ki mutulabe konze ye twabadde tuli ba kujja ku Sunday naye tekigenda kukola ki kusoboka kuba tetulina sente naye nga amazima matuufu twali tetulina n'50 mu nsawo n'10 twali tetukiyina nangamba terwaki nengamba nakubidde senga nagamba baagala ente 5 tete bazaagala ng'ente baagala cash nagamba baagala ente 5 ate mbutuufu versus sente tetuziyina $5,000,000 nambuuza mwina meka ne mugamba tulina akakadde kamu nagamba mujje nga bwe mukoze ki nga bwe muli nagamba nze ebyente ebyaki mbadde sinabakola ki kubyogerako gamba nti mundetere ente 5 oba nte bweziti sinaba byogerako bangamba ekintu kimu nti mujja kukyala nengamba leka abaana bakole ki bajje tubamanye naye ebyo byokubasalira mbadde sinabakola ki basalira konze ye nga ngamba omwami omanyiye anko yagambye tukole ki tugende nangamba tetulina ne mugamba yagambye tugende nga bwe tukoze ki nga bwe tuli nagamba kale ye ebintu bye yali yabiguze dda nengenda nengula omushanana gwange nengutungisa mulungi nnyo bwe lwatuuka olwokuna neneepakira nengenda mukyalo bwe natuukayo ngwate jjukira ngenze nali nyina mu nsawo nali nsigaza mu balance kuba nagenda ne bba wange omuto oyo omuwala gwe mbeera naye gwe nagenda naye kati netugenda nga mu balance gwenyina ne last born wange kirenzi kyenyina kirina omwaka gumu n'emyezi netugenda tutuukayo ne bangamba ogenda kyaza ye jjukire kyalo jjajja mukyala yafa waliyo jjajja musajja nensiimula nentegeka nali ndi awo muka anko najja nagamba bangambye ompe emitwalo 2 ngene ngula obulo manyambu butereeze mbutwale ku kyuma nga gwe basaba emitwalo 2 nyina nusuka kaaga mu nsawo konzo omanyiye linda bansindikira sente ku mobile money nenga nziina nga n'omwami sinaba mukubira mugamba bizibu kuba byendeseeyo mbitegeera bulungi kati tutuula ajja ngamba nno bangambye ompeyo n'endala sente bwezi ngende ngule muwogo gwenteeka mu bulo konze nakugambye mpe nambayo nja kusindikira nziina ku mobile money nga mpe nambayo nkiteeka mu ngamba naye omanyi network nga sigirabako ye network ya wano bwetyo naye sigala ng'ocekinga bwenejja okole ki ozisindikire ku simu naye nga abooluganda ku simu yange teri ne gwadde n'10 ku mobile money nali nzijjeeyo ngakoma ogwokubiri nga ngamba sente nga sinabazira bakonze network tenabakola ki tenabatereera bala nali nakakijja bwente nga anko ajja n'emmotoka gipakinga mu maaso nawulira nga omutima gwanye gukakanya nengamba bwe yajja nangamba Rachael plan kine mugamba plan weri abagenyi bagenda kujja nkya nagamba bajja nkya okakasa konze ye bagenda kujja nangamba kati twetaga abagenyi baffe tugenda bategekera ki ne mugamba beetaga enkoko beetaga ennyama beetaga buki yakwata sente nangamba ziizo kuba yali amanyi nti olusuku lwafa yajja n'emmere ye n'enkota 2 nno nnene mu motoka nagamba nze nategeera dde olusuku lwaggwawo amatooke nazze nago gaago mu motoka ne tugajjamu n'abala sente z'enkoko nagamba gwe kwata zino genda ogula enkoko kwata zino mugule enku kwata zino muleete obulo kwata zino mugule ennyama buli kimu kyonna n'akikola ne kiggwa jjukire nagenda mu kyalo nga sirina 10 nga naye buli muntu yenna ansaba sente ngamba mpe ennamba nja zikusindikira ogule bye weetaaga naye ng'agenda osindika ku mobile money sirinaako wadde n'5 naye Katonda we yajjirawo n'addamu essaala yange
anko n'atuuka tumaze emyaka 6 nga simulaba n'abawa ssente ez'okugula ebintu. Amen. Ne bagula ebintu abako ne balya bulungi ne balya ku lw'omukaaga ku Sande bajja bwe bajja ne banyumyamu bye baali balina okunyumya ne babaleetera bye baasaba twabireeta ne tujja ne ssente miliyoni 2 mu cash. Bwe twatuuka awo ne boogera ne babagamba twagala kino n'ekino ko bali ssente ze tuyina mu cash tuyina ente ezo 2 ne baziba wawali omwami. Anko wange oyo ye anko omukulu mu family n'abagamba ssente nzirabe naye omuwala wange omuwasadde mu butongole ategeeza omugattadde koli mu Desemba n'amubuuza n'agamba teyagamba Desemba yagamba ekituufu simanyi n'amugamba bw'oba tomanyi kwata miliyoni zo 2 ozizzeeyo bw'onoomala otegeka ng'olyoka okola ki ozituleetera ko be yali azze nabo kuba yali agenze ne taata we ne anko n'oyo mami oyo yandokola ne musumba waffe n'agamba mu Desemba anko wange n'amugamba mu Desemba ko oli ye n'amugamba omanyi abalokole tebalimba ko musumba nkimanyi tebalimba mu Desemba muwala wammwe bajja mugatta bakirabanga ekyokusaaga balabanga ekyokusaaga naye nga kituufu oli anko wange n'agamba pasita n'amugamba musumba okimanyi abalokole tebalimba yakimugamba emirundi ng'ebiri ne musumba n'addamu n'agamba ye abalokole tetukola ki tetulimba mu Desemba. Bwe twavaayo nempa obujulizi n'engamba abooluganda neebaza Mukama yankoledde okwanjula kuba kuli kwali kukyala naye kwafuuka ki okwanjula ngamba neebaza Mukama eyankoledde okwanjula twava mu kwanjula nga teri atubanja n'omu kati ne tubivaako naye Sitaani still n'asigala ng'akola ki ng'alwana mu mpola sizoni ey'embaga bwe yayingirawo gye ntuuseeko musumba sizoni ey'embaga bwe yatuuka Sitaani n'azuukuka bupya naye ng'erina okubaawo bupya banange nakulabira Sitaani bwezuukuka eri tusaba nga ne Sitaani gamba seebase tuli waka nga meeting zitandise ez'embaga Sitaani nejja neeraba omwana wange last born wange yali alina munne nga tuva ku luzi nengamba munne muweeko omutwale waka nali mpumuza bwente ebidomola nga ntuuse waka omwana n'akaba ogenda omutunuulira nga akagalo bakasazeeko kakutuse kagenze neneebuuza nengamba Mukama omwana wange akagalo kagenze mu sizoni y'embaga saabifaako holiday neetuuka baana ne bagenda mukuumala nensigalayo obwomu ewaka olunaku lwaffe olwali lusooka nga bagenda tulanga emutundwe ku makya tujja baali bagenda tulanga emisana nzija ne bba wange ku ppiki era bwe tufuna accident oli yafuna enkovu ntono nze neefuna enkovu ku mukono naye akawundu kaali katono naye ekiwundu ne kigejja nengamba Mukama kiki kino ne tusigala nga tusaba abasaba ne basaba ne bagamba naye mwana gwo olina okusaba olina okwegayirira banange ne twegayirira n'ensula nga nsaba ne tusaba kati Sitaani neevaayo ndowooza eri ng'egamba olunaku olusembayo togenda duyitako olw'embaga ku lwokuna nga balina otulanga ku lw'omukaaga nga y'embaga yaffe ku lwokuna twajja wano ne batulanga bulungi baatulanga misana ne tudda ekiro ne batulanga tuba tuddayo omusumba eyatulanga ku lwokuna ekiro ng'agamba omugole leero nze agenda okukola ki nze agenda okuwerekera nga mperekera bulungi nga ntuuka waka bwe natuuka ewaka bwenti nasanga beebase n'enjala obuli neneeba okwebaka bwenti nali sinaba nakwebaka otulo okuntwalirizaayo nendaba vision nejja nga ndaba abantu 2 bagudde ku accident eya board nengamba ebyo mbisazaamu mbisindika mu nsenkale tali mu baana ba Katonda nga neddako nkola ki neebaka nenerabira nti Sitaani yajja nenerabira nti Katonda waliwo kyabadandago okukola ki okusabira nze nengamba nkikutula nkyokya nkisindika mu nsenkale tali mu baana ba Katonda nga neebaka bwe bwazuukuka ku makya we nali nsuze mami wange nga alina okuzuukuka ku makya
okugenda n'agula ebintu by'embaga kuba lwali Lwakutaano ne bakeera mu wino ne bagula ebintu by'embaga ne batereka nange nenzukuka ne nfumbira abaana bange chaayi ne mbatetenkanya nga nyina okugenda naggulu nga nyina okugenda kati bwe nali nyina okugenda we nali nyina okuva okujja mu church nali nyina okugenda waka nveeyo nga ngenda wa nga ngenda mu church kati bwe twamala okufumba ne tuli ekyemisana ne ninya boda ne ba maids bange tuva ekyengera tuva uje twali tuva nga tugenda kati bwe twatuuka mu town nga mpulira omutima gungamba nedda nga gungamba nedda nga ngamba kati mulinye babiri nze ngenda kujja bwogu bomu nga bagenda nange nga ninya bode yange nganze ne case twali twakambuka bwe tuti ku Old Kampala simanyi motoka we yava ne tutomera abaana bo bali bagenze nze nawulira ekintu nga kingamba nedda nengamba mulinye babiri kuba no wasarune nali muyina nengamba mulinye babiri mugende nze nja kulinya ne case ne bagamba kale ne balinya ne bagenda nange ne ninya bode yange ne case nga twakatuuka bwe twali tunatera okutuuka ku Old Kampala police simanyi motoka we yava sisana kunyumiza ne tutomera kati bwe yatutomera nze samanya nti nfunye ki accident nembokako bulungi nenkwata case yange nenjiteeka ku mabbali g'ekkubo nentuula omusajja wa bodo omulala ye yajja kuba abantomerera mu maaso wa traffic yali awo mu maaso wennyini n'akwata ow'emmotoka ewatutomera n'owa boda omusajja wa boda yajja n'agamba muwala tolaba nti oyina ekisago nemubuuza kiriwa kuba nali sinaba nakiraba nemubuuza kiriwa nandaga kugulu naye nga kugulu eri emmotoka gaadi y'emmotoka yantema nejjako bulungi ekinyama netuuka ku ggumba wennyini n'agamba akatambaala kaliwa nenkamuwa n'atetenkanya eri ennyama gyebikke wali ku ggumba n'asibako n'akatambaala owafiisa n'agamba muwala jangu otuule mu mmotoka bwe natuula bwe nti mu mmotoka ndowooza obulumi we bwajjira nengamba Mukama saabuulirako nembuuza nengamba Mukama ku lunaku lwange olw'embaga ow'emmotoka n'agamba oli bulungi nemugamba ndi bulungi nenkwata essimu ng'amanyi nkubira maama wange ki ono yandokola kumbe nkubira senga wange nemugamba afunye accident nangamba ki nemugamba afunye accident nambuuza oliwa nemugamba afunye accident eri owantomera nakwata essimu namugamba wuno tumutwala ku Old Kampala Hospital banage nentuuka mu ddwaliro nembuza Mukama nenziramu ekibuuzo nemubuddamu nemubuuza ogwokusatu nembuza Mukama ku lunaku lwange olw'embaga lwo njagaddeko nfunye ne accident at least ondinze embaga yange ggweko naye nonfunisa ku lunaku lw'embaga Katonda aleeta obubi mulabe yali alwana abooluganda nengenda mu ddwaliro bwe natuuka Dr. Nantonera nantwala mu x-ray bwe natuuka mu x-ray balabe oba eggumba lifunye obuzibu nga teriina buzibu ne batwala okuntunga bagenda okuntunga nga basenga bange bali abansuula emyaka 65 ey'emabega bona nga batuuse edda wali senga wange omu n'agamba kiki kino lwaki tebamulese n'asooka n'amaliriza omukolo gwe ye famire yaffe yabaaki kati nze eri bali mukunaazaako ku kiwundu bantunge nengamba Mukama lwaki tebamulese ku mukolo gwange ogw'embaga naye bwe namala nenekubiwa mu mutima nengamba Mukama abalala bafuna accident ne bafa ne bafuna accident ne bamenyeka amagulu naye nzaani atafunye kamogo konna yenzaani nze atamenyese magulu oba nza nenfa nengamba Mukama nsonyiwa kuba njogedde bubi kyembadde nyina okwogera mbadde nyina okwebaza nengamba Mukama weebale kuba sifudde nengamba Mukama weebale kubanga simenyese amanga go nempulira nga nzizeemu ki amaanyi neneetonda kuba njogedde bubi nengamba lwaki Mukama nendaba nga anenyeza Mukama lwaki ku lunaku olw'embaga nengamba Mukama nkwebaza simenyese Katonda affe Katonda atakyuka nengamba kyusa embeera tugenda kubanga tukoma mu dakiika zaffe entono nnyo.
98.7 MCF Radio, emmere y'omwoyo gwo. Obulamu bw'omulokole buli lwa mukaaga okuva ssaawa 3 okutuuka 5 ez'okumakya ku 98.7 MCF Radio, emmere y'omwoyo gwo. Embeera buli lwa Sande okuva ssaawa 6 okutuuka 8 ez'emisana ku 98.7 MCF Radio, emmere y'omwoyo gwo. 98.7 Kampala, 96 Fort Portal, 13.9 Iganga, MCF Radio, emmere y'omwoyo gwo. Mutere tukomye oli ku 98.7 oli mu program yonne nganzi muwanguzi ye tawanika kyonna kyekitwala muwanguzi tawanika. Tugenze maaso n'omuwanguzi waffe mukyala Kasaija. Masimu gaagano gatandise okukuba naye olunaku lw'embaga Friday. Kati embaga yaliko ngancha ku Friday nefuna accident nentandika okunenya Mukama nembuza Mukama lwaki nze nefuna accident ku lunaku lwange. Nabo bamala okuntwala mu x-ray nendaba nga sifunye damage. Nengamba Mukama nzani, nengamba Mukama nkwebaza kuba sifudde, nengamba Mukama nkwebaza kuba simenyese magulu gonna. Kuba kyali kisoboka okumenyeka amagulu owe motoka okuntomera nenfiira ddala. Nengamba Mukama nkwebaza ku Rachael. Kati bantwala batandika okuntunga, bankuba obuyiso obw'okusanyalaza 3 ne bugaana okukola. Omusawo nambuuza nagamba oli muki? Konze ndi mulokole. Koye konze yatenze mugole wancha bagenda kungatta. Yantunulira bwati nagamba oli kikonze ndi mulokole. Nagamba noosobola. Ne mugamba teche ekigaana. Ne mugamba gwentunga ngende mu saluni kuba nali sinabana kusiba nviiri n'enjala nga sinkoleko. Yantunulira bwati nagamba kankutunge nga naye buli mpiso yonna gye banteekamu okuntunga ewuzi nga njuwulira nengamba leero Mukama buno obulumi sinza abuwulira, Mukama gwabuwulira. Nga buli gye banteeka mu kuba bantunga nga mpulira bankuba obuyiso ne bugaana okukola ki? Okukola ne batandika okunfumita nga mpulira. Nga bwe banfumita nga ngamba Mukama ne baddamako ku binengamba Mukama buno obulumi gwabuwulira. Ne baddamu nenzira Mukama ako Mukama buno obulumi gwabuwulira. Ne bantunga bulungi nenvaamu. Basinga bange bali batuuse nga amamotoka ga parkinzaawo. Eyantomera bambi mwebaza kuba teyafuluma. Yasigalawo ne bamugoba ne bamugamba agenda ko wabweru tusooke tumale okutungola. Nagamba saa kufuluma. Omuwala yinzo gamba ngenda kukola ki? Kudduka. Yabeerawo ne bantunga ne bamala. Bwe yamala nagamba gwa mugole wancha konze ye. Nagamba katukusabira emirembe. Obulumu bireke kukuluma enkya bagende bagato osanyukire mu mbagayo. Konze kijja kubanga bwe kitonga bwo kisabye. Ne batuuka ne bamukuba biruye. Nagisasula kuba gyali emitwalo nga 26 n'esukkamu omwo. N'asasula bulungi n'agamba tugenze. Nagamba naye tusaba otusonyiwe kibaddewo by accident. Nengamba nakusonyiye dda kuba ne ku mutima kyali tekiriiwo. Ne tufuluma senga wange nagamba tula motoka tugende nkutwale gye tubadde tulaga. Ne tutuukayo. Bwe twatuukayo jikira obulumi okugulu kuli wali kunnume ekiwundu kikyali fresh. Nga balina okunsika omutwe, balina okunsiga enjala. Kuba byonna teri kye nali nkozeeko kuba twafulumya eddwaliro ssaawa 4 ogw'ekiro. Ne tutuuka eri twagenda tuuka ziri 5. Bwe twatuukayo ne batandika okunsiba kuba bali bo baatuukayo dda be nali nnyisa mu kusooka. Baatuukayo ne basooka nabo ne babula. Omulabo olwo nga alwanyisa mbaga. Alwanyisa mbaga. Naye Mukama mu byonna yampanguza nembiyitamu. Kati bali nabo bwe bamala ne bazuula ekifo ne bagendayo. Kati ffe tutuuka ne batandika okunsika omutwe. Owenjala n'asiiga, ow'omutwe n'asika nga byonna biri awo. Nagenda okulira nga mpulira akamunguluzi.
mala okulira akamugulize ngenda okulira ab'omu nnyumba bona bagamba muwulire ekiwunya tetukiwulira muwulire ekiwunya ekiwunya nekifuuka ekikola ki ng'emindi ewunya mu nnyumba naye eri gye twali nga maka manene ne baneiba abaliwo banene teri woosobola kusuubira nti waliwo omuntu ayinza okufuuwa emmindi. Kati maama wange oli gwe nali nnyina mami wange mu kutandika eyandokola eyanteeka mu bulokole yajja ne munne namugamba fuluma gwe tugendereka ng'oyo bakola ki bamusiba ne basaba naye nga ne bye basaba sikola ki sibuwulira ne basaba bwe bamala ne bajja ate ne mpulirako ku mirembe nga bamaze okuyigira mu nnyumba ne mpulirako ku mirembe kuba bafuluma ne bandeka nga bansiba bo ne batandika okugenda okusaba baasaba ng'okumala essaawa nga 2 oba 3 ne bayingira munda bwe bayingira n'oli n'ansiba n'amaliriza ne neebakamu jjukira siridde sinywedde naye ndi mukumira eddagala lisobole okumpa amaanyi enkya nsobole okukola ki okkumba mbaga musumba kyekyo kyennyini kati bwe baamala okunsiba bali bamaze okuddamu okuyingira kuba baafuluma ne basaba ne bamala ne bayingira musumba nawulira nga ningaafa nengambe yali ansiba envi ne mugamba anti nkwegayiridde mpameda kikezo nsooke nteeka omutwe gwange wansi nagamba nnyabo ndowooza ne sitaani yamulimu nagamba nnyabo olowooza naasula ku gwe oba olowooza sirina byakukola enkya ebyokukola tulina bingi kati kiri ku gwe tereeza omutwe gwe nkusibe oba obirekeyo nentereera nansiba naye nagenda okulira nga sikyasobola kwewanirira nenteeka omutwe wansi nemugamba kati bw'oba ovumavuma bw'onookola ki onoongamba neneebaka naye omukyala gwe nali ngenze naye yangamba naye nokimanyi obadde ofa konze ye nagamba ko olunaku wali ofa bwe nazuukuka nentuula nempulira nga amaanyi gakoze eki gazeemu nansiba ku makya baali bantegekedde saaviisi naye ne saaviisi ndooza yatwala eddakiika nga 2 kuba wagenda okukya ku makya nga buli kyenteekayo mu kamwa kikola ki jjukira Lwakutaano olunaku lwange lwa mbaga lwa 6 tuli mu Olwokutaano luwedde kati ku makya Satadde ku makya nga lunaku lw'embaga lwennyini nga buli kyenteeka mu kamwa kifuluma buli kyenteeka mu kamwa kifuluma sikyasobola nakwewanirira kutambula bankwata bukwasi nkole ki ntambule nga nyina ogenda naabe maloko naba nfulume ngendewa wengenda okwambalira gawuni naye nga agenda okwambala gawuni amazima gali g'omusumba nali saana kwetambuza nga bankwatira butambuzi bankwatira bukwatirizi kumpanirira okutambula kati bwe twali mu kirabiro nyina munnange ali mu kunaaza ngamba Mukama ku mutima kuba nali saatula nga ndi ku mutima ngamba naye Mukama nga bwende naasobola okutambula ng'oli naye ambuuza naye Mama King onoosobola konze nja kusobola naye nga siyina maanyi kati nengamba Mukama swaza abalabe bange gwe yamanya nga nkyali mu lubuto lwa maama tondekerera ku ssaawa esembayo kuba nali ndaba nga eyo essaawa ekola ki yessaawa esembayo mu bulamu bwange ne tutambula ne baamala okusaba service ne bamala service yabo ne bankwatirira ne ntuula mu mmotoka kuba natuula ne mu mmotoka ya musumba ne ntuula mu maaso okugulu nkuwanise nga ngamba Mukama nzuuno ngenda naye leero njagala ngenda otuuka ng'oswaziza abalabe bange bwe twatuuka ne nvaamu bulungi mu mmotoka ne nyingira mu botiiki ne banyambaza gawuni yange ne nfuluma ate naba mu kufuluma omwami omusajja tumukubira essimu kuba naye nafuna accident naye najja mu town suuti ye tanaba jjijjayo we yagiteeka yakeera ku makya ku Lwomukaaga kugenda kujjayo suuti ye gyagenda okwambala tumukubira essimu agamba ndi mukunaaba nze maze okwambala bali balina tugatiremu tunde ku ssaawa 5 ye tanaba kumana na kwambala musumba gwe nali nnyina naawulira obusungu nagamba tugende banaatusangayo twatuuka ku kyaki ne tumala eddakiika nga 5 nga tebanaba kutuuka bwe bamala ne batuuka bwe batuuka bwe bati nawulira ekintu nga kingamba dduka ogende tolina kubeera wano naye nga nange nsaba ngamba gwe sitaani togenda kumpangula nze ndi mwana wa Katonda tolina buyinza ku bulamu bwange ate tolina buyinza ku nze neegumya ne ntambula naye ng'obulumi bw'empulira bwali bw'amaanyi naye kye neebaza Katonda mu byonna nasobola okutambula
nentambula bulungi embaga n'ogibeerako nenjibeerako ne bagenda ne bangatta bwe bamala bwe bato okungatta ne ngamba Mukama nkwebaza kuba sitaani muwangudde yali takyasobola kumpangula kati yegwa omugole gwe baagatta gwe nawulirako ebiseera ebyo nali sikulabangako musumba yensi mukaki ali omugole gwe baagasse ngaali mu bugattaawo nze kennyini yali naye nga tetumanyi kyabaddewo nze yali mu busiripa ekyasinze okumpangula n'abantu bakyogerako emutondwe tebatera ggaba ntandikwa naye kwolwa mami yandaba n'abuuza oyo mugole ko yeye lwaki ali mu busiripa koyo yafunye accident n'agamba leka tuswaze omulabe sitaani tumuwe entwandikwa bampa entwandikwa yakakadde kamu n'emitwalo 3 ekyo nkyebaliza Katonda banange nenswaza sitaani ne tutambudde mu bufumbo obutukuvu tuli mu weeks nga 3 tunaterenga 15 tugenda kuweza omwezi gumu mu bufumbo obutukuvu naye ndabye ekisa kya Katonda omukwano gwazeemu tulinga abaana ba 15 mu laavu tulinga abaakatandika kuba Katonda atuwadde okwagala atuwadde ekisa tutandika butandisi tulinga abaakeeraba tusinga ne bali abaaswe abaakeeraba kuba ogwaffe gwakatandika bupya bawongera omuyambuza n'agamba naye mama kinkunzeye sooka otunulemu olabe waawe tuvudde ne waawe tugenze ne ngamba ebyo byo mbimanyi namukubanga empi nemuvuma nemukwata amataayi naye ebyo byonna tukoze eki tubiyiseemu tutya okwesiga Katonda kuba waliwo n'obwembeerawo na mikono gyaffe ab'amasimu tubadde tuli mu kaseera kammwe naye mu byonna ndoozi engalo n'akalulu tuzikubire Katonda oyo omulamu era tumuddize Katonda ekitiibwa nti wakati Katonda bwakutandikako sitaani ne bwajjayo obugatto batubuyita bugatto bwebukadde Katonda bw'aba ayogedde omwaka guno nti omukono gwe gugenda kukola ne bwanajjayo obukadde tubuyita bugatto obukadde ojja kuyitawo mu linnya lya Mukama afaani Yesu. Mukwano tubadde n'omuwanguzi waffe era mu ddakiika zaffe zino ntono nnyo zasikazaayo katumwe ku masimu mu mabuuzeeko byonna kyoyagala ekibuuzo. Hallo Amina mukwano. Oli mugole wa wiiki ejja. Agambye mugole wa wiiki ejja naye omulaba alwana. Mukama amuwa amaanyi mu linnya lya Yesu. Hello. Wanji munnange. Ngoyo omukyala namulabako betwali omunaku 10 ez'okusiiba. Ng'omukama nga mulungi musumba Amina. Ayayayaya bannange musumba omuwala yabangula. Bannange omukama mulungi ekitiibwa n'ettendo mbimuddiza. Amina. Amina. My goodness. My goodness. Tujja kuwangula. Amina. Naffe tuwangula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Omulamu. Amina. Hello. Hello. Omukama amutuwangaalizaamu ebirungi byonna bye yeetaaga. Amina. Amina musumba omukama akuwe omukisa. Amina. Ku mbaga yagamba basitaani ajjeyo obukadde obugatto obukadde. Bannange omuwala yatuuka ne mu kyaki nga bamuleeta okumanjula omulundi ogwokubiri n'adduka n'addayo wabweru. Bannange musumba omukama nga munene. Mizimu nga gimugoba. Bannange musumba netukaaba amazziga naye ne tuyimirira ne twegayirira ne ngamba naye omulabe ng'ayagala okutwala ekyamagero.
bannange Mukama mulungi. Amiina. Tujja biyingiramu kyonna kye kitwala. Amiina. Kale katukuleke munange essanyu. Tukuleke n'abalaba kube. Amiina. Allo. Awe bwekitiibwa taata. Amiina. Ekitiibwa kiddire Katonda naye munnange baakafaya za sitaani. Akolimirwe ddala. Hello. Hello. Wanji munnange. Nasumbaddejje. Wanji. Yes. Nkuwulira munnange. Yeebazibwe. Awe bwekitiibwa. Omuwanguzi waffe Mukama yeebazibwe. Amiina nnyabo. Yadduka mukyaki nga weetuli naye Mukama yeebale nti yamuwanguza ekitiibwa n'etendo bimuddire. Amiina. Kiki wawulira okudduka Mukama abawe omukisa. Nawuliranga ng'ekintu kingamba fuluma wano si olina okuba nga bwe baakuleeta mu kyaki okukulanga ng'omugole. Enkeera omulabe n'ayagala okuttwa omulundi omulamu embaga ng'etuuse n'ayagala okukuba ku accident. Hallo. Yesu yeebazibwe Pastor Jeje. Awe bwekitiibwa munnange. Amiina. Neebaza olw'omuwanguzi waffe. Wuuyo. Mukama amuwe omukisa bambi. Nze Prosi from Nigeria. Omuwanguzi waffe Yesu yeebazibwe. Amiina nnyabo. Hello. Ekitiibwa kya Mukama. Amiina. Kimuddire bambi. Badde njagala kuwanguza bambi. Yalisa nnyabo. Nali nawulirako ebigambo badde mbiwulira biwulizi. Waliwo omuwala gwe wali bagenda okwanjula mu kyaki n'adduka emisinde n'afuluma ate neyayambala obugatto wansi kweganga simutegeera naye Mukama mwebaza. Hallo munnange. Mukama yeebazibwe. Awe bwekitiibwa. Yembuza omuwanguzi waffe alina emyaka emeka n'abaana bameka? Abitugambe. Nyina abaana babiri. Nyina emyaka 28. Amina. Pastor Jeje, thank you for serving us. Kakati oyo omuwanguzi kakati n'abaana bamekanza Sylvia. Okay, abatugambye mukwano. Hello. Wanji. Yeebazibwe nnyo. Nyongera ku ddoboozi taata. Amanya nze Julius nkubidde waneeka naawe. Essewo. Nange omuwanguzi waffe yeebale nnyo okuwangula. Amiina. Anti nkubye okugamba nti oluusi waliwo kye tebatutatija kubanga kiŋŋanze ntera kujja ebutundu okusaba naye waliwo lwembeera mu kyaki ekintu ne kiŋŋamba fuluma ne ngenda okwesanga nga ntuuse waka. Naye kati ekitegeere nti giba nkola ya mulabe. Hello. Eyo nkola ya mulabe etaba Katonda. Nkola ya mulabe era nga guno omwaka gwenda otandika nafunamu obutategeeragana n'emukyala naye neefumita ebiso nagenda okwetegereza nga teŋŋandi nga sitegeera bulungi naye nagenda okulaba nga kituuseewo era nange n'obwombuuza kati n'obwompejirita nti weesaleeko nga tusobola kwesala. Yongera ojjemu naye Mukama abikusumulire naye yali antutte naye olaba namala otegeera era kati ku rediyo kivaako era ngenda kulaba nga nsiba engugu zange nga nzireeta emotoka. Munnange janguwe mzimu jagala kutuga butuzi. Bakafaya naye Mukama ajja zituwanguza. Hello. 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 Wanji munnange. Basajja Yesu yeebazibwe. Awe bwekitiibwa. Omuwanguzi waffe Yesu yeebazibwe. Amiina. Ono good girl Doreen Tisha.
okusookera ddala njagala okwebaza Mukama kuba yamuggya maanyi era Kasaija gye twetaaga nnyo tusaba Mukama atuwe the spirit of interpretation kuba sometimes batubuulira ne tuvuunulamu bulala nnyo njemeyo gya kivuunuza egyo era nebaza Mukama nti embaga ye yatuukirira newankubadde devil yalwana obugatta obukadde nkatebuuza nti ewaabwe waaliyo embaga mmeka kuba walabika okuba ye yali ng'agenda kuwaguza okusooka naate ewaabwe ng'obufumbo oba tebuliiyo ewa maama we like n'ewaabwe kuba ebyo byonna tubeera tubifolowinga mu byetusomesa Mukama abampeera omukisa good God during tuition ebonga. Okay. Mama ye yali amumanyi? Mama amumanyi kuba ne ku mukolo yajja. Naye nga tafumbirwanga. Ate n'okuzaala yazaala nze nzekka. Nze mwana mu lubuto lwa mama. Ate n'ekirala ne bwe tudda ku saidi y'abataata basenga gye bali abatafumbirwa. Bafumbirwa omusajja omu babiri basatu bwe batyo. Ate mu bazzukulu ndowooza nze asoose okufumbirwa mbaga. Ntwebaza Katonda. Ono agambye atya obugalo glory be to God mobile really our God is faithful. Pastor Jeje Viola God's daughter from Jordan. I'm so happy for the Mwangs. Praise God that the victory. Hallelujah. Oh Moe UK. Munaye glory be to God. Glory be to God mighty works of God. Arieti wasiswa. Muwanguzi webale kulwana lutalo webale kuwangula Michelle Nairobi bwati bwagambye Muwanguzi Kongs banange with the devil's battles you cannot stop fighting ever. Lydia UK aye ngalo nakaluluza Mukama kyonna kye kitwala sitaani ne bwanajjayo obugatto obukadde Bible yesomesa egamba nti omusitaani bwafuukula enfuufu Katonda wafaayimusa omutindo. So twebaza Katonda akaseera kankaako kadduse emisinde kampeddeko amasimu gabadde gakyali mangi naye mbadde n'okuleka omuwanguzi n'atumalirayo byonna Mukama byayogera naawe 2:19 ojja birabako. So bw'osanga enfuufu oba n'osanga omuyaga tofuluma tobivaamu sigala ng'ogenda mu maaso ojja kutuuka ku buwanguzi bwo. Katonda omulungi abampere nnyo omukisa njagala mukwano oteeka emikono gyo mu kifuba. Ekyabamu kati wenjo gwentuuka ku live ku party eno nga mudduka emisinde muva ku radio waliwo yakiŋŋamba naye otutegedde nti sitabeera gwe waliwo emizimu egiba gyagala okuddusa eri obulokozi. Kale leero giwakanye oteeka emikono gyo mu kifuba oddemu ebigambo bino bw'onaamala atojja ku kkanisa osabe gamba nti ayi Mukama olunaku lwa leero nkomawo mu maaso go nate era enzija gy'oli nga neenenya obutali butuukirivu bwange bwonna era mpulidde ekigambo kyo n'entegeera nti wafa n'ozuukira era wajja okutulokola nange kati nkukkiriza mu mutima gwange era nkwatula n'akamwa kange nti ndokose gy'amannya gange mu kitabo eky'obulamu mu kitabo ky'okufa obugawandiike mu kitabo eky'obulamu oli bweyita abalonde bo ku lunaku olw'enkomerero nange mbeera omu kwabo. Kwebaza Mukama kubanga ondokodde. Amiina. Kale tusabire ku ddakiika ntono nnyo. Mukama tuzze mu maaso go kitange tuyambo tuwa amanyi Mukama Yesu kitange tuwa okutegeera Mukama Taata erinnya lyo Mukama Yesu kitange Mukama Taata nsabira buli omu ali ku radio atuwuliriza Mukama Yesu kitange nti ye yekka ali mu bizibu Mukama Taata ffenna twabirimu naye Yesu kitange naye okukkiriza erinnya lyo n'okutegeera Mukama Taata ne kutujja mu busibe Mukama Yesu kitange Mukama Taata kyemba mbasabira Mukama Yesu kitange bawulire nga bagumye Mukama Taata bwe baweddemu amaanyi Mukama Yesu kitange batuure babeebake kyabugazi balabe wawe bavudde Mukama Yesu kitange newo bali obwe bubawo obuvumu okumanyawo bwe balaga Mukama Yesu kitange naye Mukama nsabira buli muntu yenna awulidde buno obujulizi azzeemu amaanyi n'ategeera Katonda kyakola. Katonda akola ky'amaanyi Mukama Yesu kitange nsabye obawe amagezi obawe n'ekisa Mukama Taata eky'okutegeera mu linnya lya Yesu.